Mukasa Mugalu Kennedy muvubuka akolagana ne banne era ng'ayaniriza buli omu abamusisinkanye. Yakuzibwa nga muyonjo nnyo ne kimuviirako bavubuka banne okumukazaako erinnya erya Ice Ken era nga bw'akuze limukoledde nnyo ssente. Obuyigirize bwange sinza ali awo nti nasoma nnyo olw'ensonga ng'era bwe nti muzeeyi yafa nga nkyali muto. By the way, yafa ndi mu P3, so kati obuyigirize bwange nasoma naye nasobola okugendako maaso paka mu S4. Bw'aba annyonnyola engeri gye yakuzibwamu weewuunya kubanga yasinga kuyambibwa bazira kisa. Bwe yamala okuwuka mu by'enviiri teyatunuulira byakumusasula ng'abantu abalala. Naye mu saluni mwe nagenda, bwe nasaba omulimu baŋŋamba nti bo tebagenda kumpa mwezi, tebagenda kumpa ssente. Era omugagga nnyini saluni ne mugamba, "It's okay, nze ŋŋenda kubeerawo, tompa ssente zo zonna, wabula kankolerere bwereere." Naŋŋamba ya nga nze kyenoonya kwe kubeera nga nina obukugu bwenfuna mu kifo ekyo, kuba waaliwo abamanyi. Alina ennaku z'atagenda kwerabira mu bulamu bwe, omuli okusiiba enjala ssaako n'okutambuzanga ebigere ng'agenda ku mulimu. Olunaku lwakya lumu n'atandika okufuna omusaala, yasalawo okutereka nnusu ku nnusu n'ekigendererwa eky'okukola saaluuni eyiye ku bubwe. Ng'ate sirina kyankya, sirina kyamisana, wabula nga bwe nfuna ku mukwano gwange ku baali bakola mu saaluuni awo abaali balina nga ku bwokulya nga bw'aba afunyeko kyafisiza nampaako. Nga obulamu bwe butali bwangu, era n'eno yafunirayo ebimunyigiriza omuli okusasulanga ssente ennyingi ez'obupangisa ssaako n'amasannyalaze. Ekyo tekyamumala maanyi, yagenda mu maaso ng'atoba n'ensi era nga w'omulabira kati ali bulungi ddala. Ekimala kimala, nina okugenda okukola saaluuni eyange, naye ebyuma, obuntu obwaliwo okujja mu saaluuni eno twabuleetera ku kigaali. Okutandika saaluuni eno twatandika mulimu tube egi nga sinna nazisiiga langi. Agamba nti omulimu gw'enviiri guno abasinga bamuyeeyerezanga ssaako n'okumuyisaamu amaaso, kyokka nga kati yabagabira emirimu. Ne Katonda bwe yali ablessinga, yablessinga mirimu gya mu mikono, n'awanga omukisa emirimu gy'emikono gyammwe. Kati gwe lwaki onaayiza ogamba nti nno okusoma kuganye, simanyi kakati bino biganye, kati kantunde ettaka ngende ngula epikipiki? No. Alina ekirooto ky'atandise. Nina okubeera n'essomero erisinga mu East Africa amaanyi. Njagala ensi endala ez'omu Africa zijje mu Uganda okusoma enviiri, basomere eno nga nze mbasomesa mu ssomero lyange. Ku lwa Bukedde TV, nze Josephine Nakawunde ne Ismail Nsubuga.